balamusiza mujye baleko kansubire muri bulungi onkulu president wegwanga njagade story ne njikole nwangu badde yabadde ya yesterday naye katujikole president wegwanga amanyikidwanga president Yoweri Kaguta Museveni tiba habulwa omukulu oyo ali mukunonya campaign era nga incumbent aliwo miaka jafa asatu munga tukala kata president yabadde mu bitundu byeyo emitooma bushenyi jali mukunonyeza campaign jayogedde ekigambo ekyatumazeeko ebyewungula okusinziira ku president Yoweri Museveni yagambye nti nze siri mwetegefu kuwaayo ntebe kofem tuli mwetegefu kuwaayo ntebe lwaki n'agamba nti bwe yeetegereza obulungi nga ye president Museveni talabawo muntu yenna alina capacity efuga ggwanga lino okusinziira ku president Museveni bwatu byanyonyodde ng'ali mu kitundu kyeyo newankubadde okulonda bwekuli n'okuteekateeka bwekuli ye temundaba obubidde njogere kyapa context ye gyeyagambidde muyagambye nti si mwetegefu kutantebe kubanga mubaalabawo talaba muntu alina capacity ewewa ntebe ya ggwanga currently okusinziira ku president Yoweri Kaguta Museveni ebyo bwe bityo bwe biri kino no statement eringa yokusaaga naye it's a serious statement eyeetaaga ennyo okulowoozaako kubanga omusajja bagamba nti tesira bamuntu gwenyeza kuwa ggwanga saawa zino n'obuuza bo baba tufuga bava mu ggulu oba okitegedde yewe bali balimuwa ku myaka gya 1980 yalina capacity naye abantu bamwesiga ne bamulwanirako olutalo ne tumukwasa eggwanga laffe ng'akyalina emyaka emito myaka gye gyeruza gyalinga mwana gye yali alimu naye kati sefu yagamba muffe fenna abaliwo tayina gw'alaba gw'ayinza kukwasa ntebe eno owa okitegeera ne yadoka yindo tafiri naye naavao n'atugamba nti aa iye agenda kulwana eruweero teyalwanira bobwaine kumufu kutufuga ayagala bobwaine ng'omuyimbi so singa omuki ng'omukulembeze ebintu bi happeninga Uganda the land of pearl of Africa awo tusinzira okuba nga tuliziganya so amid Stephen Ebina wadde yabyogedde ebyo ne akalulu mu bokisi ke kalamula awoyinza okwebuuza ekibuuzo ti singa okeera ku makya n'okawangula ng'oli mu opposition entebe ogifuna ekyo kimu newankubadde etteeka litugamba ne constitution nti entebe tugifuna through kulonda kati bw'ogamba nti togenda ku toli mwetegefu kukwasa muntu yenna ntebe kuba tewali capacity kati singa b'ovuganya bakaa ne bakuba akalulu kye kinaabaawo mu Afirika muno emize gy'okulemera ku ntebe weegiri mujjukira Yahya Jammeh ow'eggambia yali alemedde mu kintu kyabwe ya munebahamubi yali nkambe nti kati agiremeremu bamutula talinnya okulabika nti bagimujjako aministing eggwanga ndali bina ebirala so katusabe 2012 mugumu ng'enaku z'omwezi 14 ebintu bisobola okubanga ate bitambula very well and clear kubanga mwanattu ebintu statement ye maramu amaanyi bw'ojiwulira naddala ng'oli mulonzi owulira ng'amaanyi gakuwedde muno ogamba ye kikyo tunaamalako kale nze wasemanyo.